Okay, mu video yeno njagala tuogere ku kigambo mazima. Omanyi bagamba nti okugema kusinga okuwonya. Dala senga mu butufu babu yavaayo natuza agi namubuulira amazima olunaku Samasa lwe yajja n'akomawo ng'agamba nti munange sirina we nsula ku street njagala onsuzeeko mbeerewo wano katono nnyo. Senga bino byonna babu byalimu n'okutuuka nazaalawo okumuyisaamu amaaso okumulengeza ekitiibwa ku buko okumufa senga tabiri. Na yesa weno babu yenyini nga babu atudde mukatu babu awebuuse kubuko kubata kyasobola kuddamu n'ayala bw'oba nga oli musajja n'okwata abakazi babiri nga baluganda bonna n'obaagala oba n'obaagala mulamuwo ekitiibwa nazaalawo oba ne taatawo kazaala muwala kyeyandibadde akuwa aba takyakikuwa aba agenda kulengeza baba bagenda kujeegula nti esaawa weno babu yajeeguuse dda olaba nazaala avudde mu mbeera n'atuuka n'okumuyita erinnya lye omanya nti ekitiibwa kye ng'ekitiibwa kye kigudde naye nga bino byonna biva ku ki nze noŋŋamba nti bivudde ku babu butayimiriranga musajja senga papi yayimiriranga omusajja n'abuulira mukazi we amazima eno yonna tebandituuseyo omanyi waliwo ekintu ky'osobola okubikkirira ng'omanyi nti tekigenda kuvaayo naye babu yalaba bulungi nnyo Samasa ng'agezezaako okumuzza ku bbali nga Samasa alabika tagenda kutegeera Samasa alabika aganye Samasa alabika alemeddeko awo nno we yandituuse n'atuuza mukyala we n'amugamba nti omanyi byali bwe biti ne bwe biti ne bwe biti era n'ambuulira amazima nti Samasa twali tumaze okwagalana wabula bwe twayagalana n'enzija ne musisinkana ewaka ng'ate sisitawo era nze ekyange n'enkivaamu n'enkita ye n'alemerako ng'agamba nti nnina okumuwasa era nze mu kugaana ennyo bye byebikolwa by'olaba byazzenga kola kuleeta butiiti kuyiwa mazzi ku buliri oba kukola ekintu kyonna tusobole okwawukola ki okwawukana kino senga babu yakituuza mukazi we n'akimubuulira nsuubira nti agi yandikitegedde n'obusungu agi bw'alina olwaleero teyandikozeeki teyandibukozeseza naye agi alina obulumi ku mutima agi alowooleza ddala nti mu butuufu babu yandisappointinga babu yandyamu olukwe olw'ensonga nti babu yayingiza Samasa mu nnyumba kati nga ye agi akimanyi bulungi nnyo nti babu alina enkolagana wakati wenaani ne Samasa era babu tayinza kimumatiza nti tewali nkolagana olw'ensonga nti Samasa ali mu maka afumba kakati nno babu talina wasobola kyejjirako nti Samasa yeereeta oba mu maka mwali simukwatako ddala ddala gw'oyinza okukikakasa bw'obeera agi ng'obadde ne muganda wo nga waleka omugobye n'awaka ate n'ofundikira ng'omusanze mu maka nga mwali nga n'omusajja yennyini ng'omusajja teyakwata kasimu kukukubira nze noŋŋamba nti babu alina ensobi era ky'ovaolaba nti ebintu ye nga ye bimutuddemu nti olunaku Samasa lwe yakomawo n'agamba babu nti munnange sirina we nsula ku street njagala onnyambe ensuleko wano awo babu oba omusajja yenna ow'amazima we yandikwatidde akasimu ayagala mukazi we n'amukubira simu n'amugamba nti munnange mukazi muganda wo wuuno akomyewo aŋŋamba bw'ati ne bw'ati ne bw'ati naye mukkirize nti agi ne bwe kyandibadde kizze bate nga n'amugamba nti munnange Samasa ali wa babu afumba tekyandimukanze tekyandimwenyamiza yanditegedde nti nze omwami yantegeeza dda yambuulira dda wabula bw'aba agi ng'ayagala kulumya babu n'agira ng'amulumya naye nga amaze okutegeera amazima nti babu nga babu tayagalaani tayagala Samasa naye babu yasirika ddaddala ne bw'obeera ggwe omuntu n'asirika n'atakubuulira gwe wennyini n'ogenda ng'ozuula ebintu ng'obijja mu bamulamu bo obijja mu bantu abalala nti gundi ali wuwaafumba tekiyinza butakuluma era okutunulamu n'ogamba nti ddala omwami n'atambuulira omwami n'atantegeza ne bw'olaba nga agi yakwatiddwa obusungu n'atuuka okukubaakuba ekimuli babu kye yaleese n'akimukuba alina obusungu alabira ddala nga babu byamugamba nti nkwagala nti tamwagala mu butuufu ne bwe mbeera nze ng'omusajja oŋŋamba nti onjagala munnange ensonyiwa buli lunaku ne weetonda naye ng'okola ebikolwa nga babu byakola siyinza kukikkiririzaamu nti ky'oyogera kye kituufu babu yali alina okulagira ddala Samasa nti tamwagala ate era babu yali alina okulaga agi buli kigere
genda mumaso na chimubulia kuwa rede yenga ye yali amaze okulaba nti tagenda kusobola Samansa tagenda kubera ku Samansa ebintu Samansa byakoze nga bimuluma tenga Samansa alaga nti agenda kulemerako tagenda kuvaawo agenda koze sabuli kimu kyonna asobola okulaba nga ye dizani nga ye dizababu emirundi babu jatuziza Samansa jali jimumala okutegera nti Samansa tagenda kutegera kya mugamba Samansa ayagala kutegera kintu kimu tukole obufumbo oba ngenda kutongoza oli mukyala wange kakati awo babu weyandiviriddeyo nga babu nayogera amazima wewaawo nga babu yali akikonyeeko n'agamba mukyala we nti munanga omukwano gwange ne Samansa gwali gwa social media naye ate teyamalayo ate era si wewali obudde yandibadde ekintu ekyo yamutuuza dda n'akimugamba ate kimu kyakubiri nti ekyo ekyokuba nti Samansa yakoma gye yakoma n'akomawo nga agi amaze okufuluma amaka babu n'amukkiriza ewatali kasimu ewatali kutegeeza agi ng'omukyala ekyo tekiyinza butamenyamenya agi mutima era agi watudde alina ebirowoozo bingi era agi kino kiyinza n'okumuviirako obutaddira ddala mu bufumbo obutaddamu kwesiga babu obanga ne bw'aba asazeewo n'agamba nti kankomewo mu bufumbo ayinza obutaddamu kumwesiga ayinza obutaddamu kumutwalanga bw'abadde amutwala kino nno kye kimu ku kintu ekikyasinze okumenyamenya amaka abakyala n'abaami kino kye kikyasinze okwawula ki okwawula amaka kigambo butaba na mazima kigambo bwenzi nti omukyala ayinza okugenda kagenderere n'olowooza nti agenda kudda naye ate n'ataddira ddala forever n'atandika obulamu obujja jjukira nti aginga agi ayina emabega aseesa ayinaani ayina batenga batenga amugamba nti bw'oba osazeewo okunoba nobera ddala gendera ddala todda tokola bote kati agi bw'aba abeeramu ebintu by'abatenga n'abeeramu nebino ebya babu kulaga nti alinga ayagalira ddala Samansa kakati nno Samansa nga Samansa atandise n'okulaga nti babu yali ani yali musajja we baamujooga bujoozi baamuyingirira buyingirizi kati gw'olowooza ye nga agi agenda kukola atya era njagala ogende mu comment section ompe ku ndowooza yo ddala mu butuufu senga obadde agi ku bino byonna ebiriwo wandikoze otya era kimu kyakubiri senga obadde babu nga gwe otudde mu katunga babu katuddemu obudde buno kiki kye wandikoze famire y'omukyala omukyala wo okukukakasa nti ddala omwami wange oba omwana waffe byayogera bye bituufu tayagala mwana muwala ono era tamwagala omuwala amwesibako bwesibi kiki olowooza babu kyayinza okola ate kimu kyakubiri waliwo ensonga z'olaba nti zirandaze n'ogezaako okuleeta kamera kati nga bano abagagga tubakwa babu alaga nti embeera wadde apangisa naye si yembi ennyo ate bw'alaba nti ekintu kimususeeko nze n'oŋŋamba nti babu yandireese kamera nga ne Samansa tagimanyi n'alagira ddala nti Samansa amwesibako n'alaga footage oyo n'amulagani n'amulaga agi n'amugamba olaba ekyamazima nti Samansa simwagala olaba bino byonna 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 byakola n'amanya agi n'amanya nti oba oli awo muganda wange ye yeesiba ku ki ku musajja naye essaawa ya leero toyina bw'osobola kkakasa agi ng'otudde mu maka akusanga otudde okutta erimooti oli ku ttivvi akusanga okola bw'oti alemu okukakasa nti nno bino byonna byaliwo nga yakugoba n'akufulumya amaka nga n'omwami alaba omwami n'atanyega kigambo nakimu kuba olunaku agi lwe yagoba Samansa babu teyanyega yadde ekigambo n'ekimu yasirika Samansa n'atambula n'afuluma ennyumba nga tanyeze ate era ne agi bwe yamaliriza okufuluma ate Samansa n'akomawo n'agiyingira babu n'atakubira yadde agi akasimu kumutegeeza nti mutoowo wuuno akomyewo which means nti yenga nga agi alowooza nti osanga ddala mu butuufu babu bino byonna byamwetondera byamugamba nti munanga omuwala simwagala aba alimba aba ali mu kudyekadyeka kusobola kubuzaabuzaani kusobola kubuzaabuza agi so nga ate mu butuufu ensonga oba oli awo babu gy'ayogerako ntuufu Samansa tamwagala Samansa yalemeddeko Samansa agamba nti ye yajja kufumba era ayina okufumba naye kakati awo wenkubuuliza ddala bw'obeera nga gwe babu njagala oyimirire mbigere bya babu ombuulire kiki kye wandikoze okusobola okukakasa mwana muwala agi nti mutoowo simwagala aneesibako bwesibi kuba kati
Esawa eno babune bwana jayo amazima agenkana gatya agalaga nti Samantha tagaga tamwagala teri mazima agiga asobola kukiriza nga amulese mu maka munafumba okujjako nga babu ayimiridde ng'omusajja n'akwata Samantha n'amufulumya wabweru ate ekintu ekiyinza okubeerera babu ekizibu kuba babu alabikanga ye atya ne Samantha alabikanga ebintu bye ayagala okubikwata empola nti senga yali abikwasizza maanyi nze no ngamba nti senga Samantha yafuluma da